Episode ya 44. Tugenda tuzitwala mpola mpola, tugenda tuzitwala mpola mpola. Ezaali episode 57, right now tulibuzaayo episodes 13. Naku olwaleero tugenda kulaba episode ya 44 n'eya 45 bw'enaaba ng'esobose, but eya 44 egenda kujja mu time. Ojjo twalabye episodes 42 na 43. Tuteekwa laba episode bbiri, ya 44 n'eya 45. Munaatusonyiwa, ennaku ezo eziyise tubaddengamu n'obuzibu mu ku uploadinga movies zino, naye kano tugenda kamalako. Njagadde tukamaleko, episodes zonna zibeerewo, tusobole okuba nga tukamalako, tusobole okusabukulula akalala. Naye nga mwebale kusubscribinga, mwebale kulikinga, mwebale kucommentinga, mwebale kwekumirako, tubaagala nnyo. Tuli bakulaba episodes bbiri today, eya 44 n'eya 45. Naye nga mwebale kufollowinga. Atanaba joininga Telegram account yaffe, gyeri movies za bwereere. Osobola okuba ng'oyitirayo eyo nosobola okuba ng'olaba ku movies, kuba gyeriyo movies nyingi, amateeka tegatukugira. Naye nga mwebale kwekumirako, mwebale kusubscribinga. N'ekirala, movies zaffe ez'oku Telegram si zakusasulira. Nawe yeba yakugamba nti zakusasulira, oyo akulimba. Just kyolina okubeera nakyo ye data, kuba yo Telegram mugimanyi nkubi ya data. Naye nga mwebale kusubscribinga, mwebale kulikinga, mwebale kucommentinga, asharinga okola kyamaanyi, naawe awatchinga naawe okola kyamaanyi, views z'amaanyi. N'ekirala, WhatsApp group yaffe ekyatambula. Osobola okukozesa namba eyo ebeera wansi wa movie oba okuginyoonyaako, namba eyo esembyayo 51. Osobola okusigala ng'obeerako ojoininga WhatsApp group yaffe. Naye nga mwebale kufollowinga, tubaagala.